tebakulya ebinusu bulaaza, tebakulya sente zo. Wallahi emisooli gibasinga owooma. Ekyo bananya bakazi bannanga abali wano munjulira. Emisooli azin okwekabala nga tebakukabadde. Ng'okozesezza oba kikaloti kyo oba mu mmondo oba ki, ebintu bibasinga owooma. Asajja linnaku zino temukyalina, temukyali mu kawooma, temulina kyemmanyi, mubufubutuka bufubutusi. Muvuga Masaka Kampala, Kampala Masaka, you know. Bannange, omukazi asobola okwematiza akwata ekintu ky'oba lugalo oba mu mmonde gwe oba mu ssooli n'amala bulungi nnyo, naye gwe oyinza omupimpimira essaawa ssatu wallahi nga tamaze, nga yaawoza kimu naye kino ekinneefukutirako. Mukazi wattu ng'asikina lwakubanga ino sikina, gwe buli lwasikina n'olowooza omutuuse. Kumba akuwa maanyi omale omuveeko, ng'abikooye. Temuyina kye mumanyi, ebyo emimmonde ebyo simanyi biriŋŋanya bibasinga owooma. Mwenoonyerezeeko naye muliko ekikyamu abasajja b'ennaku zino. I'm telling you.